oli yafane wala wali makomera chichi tatinze kyasanyusa tumwino okufa yeso hizo kusanyuka because ku mistake ze muzalonda yafana nyo chupa za mazi kati onsiba ina reason why yani kamukomera musabesereze nasiba kazini yafa wala wabasale mayombo bo yafa wala wabasanyuka kataba general kajinga hii yasika kabale kaze ne kasarasara empia zetu ndikakafe ya basa joba akuyo mukaze ekyasi muka yayiseko bweti mu drone no inayagala ajise ekyasi nitukubonera ku omuntu ekyasi tuddayo mu government yobote ebyo Museveni yakyatwala musuko such habits omuntu akula atya olakuzanga omujasi balaba wakabi nnyo kosigenda wawa bichi n'abawamba obote awo naona olaba nti ekigendo kya independence kifa byenjogerako military wing yenaleta nekala ekyo tujoga lwaki batujoga fene batufula nga puppets kitakola wana abantu babakuzizza mu maje ga Museveni nga tana kyakoze neki okuva ku jinja erisooka ati ba Major General ngali mu kifeeki kikyakoze ekyongedde Uganda ettafali Gitta kyatakola nanti tuli independent eyo independence nanti independence yao okuza abantu bafuna ranks enjawo President Museveni yalingala yagamba de yagala ku fundamental change kikigambo kyanga ekyo naye kinene it was not a mere change of God but the change of the history of Uganda. Kati history ya Uganda drone zitwala abantu zibatwala wa tukyali Mubuwambe oba tukyali kumulembe kuli ogwobote omuntu takola ngako muchaka tabela ngako wa private wa maje how can he challenge go chibanti mu maje galunda kyabula you know that nedo tabula ngatadeko ne bubale ye mu intelligence zinali ntambula kumanyi ntambula ne mbalaba zisina wetalimbe kawange ni jimu generator buli wamu ne state house ne Uganda basigino laba Museveni bonna wabayi chalita wali watyawo mu wayu FDC mu mutadde mukomera yambere kati yakasanze wali mu koboko na akabula yike yasimu tisati ate mwe mwambadina kati where we belong as a soldiers of the today basi bomuvubuka walise ate nabo bambadde zaani kati awulede odividing z'amagye kati fe abalaba nga bagita nolaba nga kibakoze tekigasa ne bakaba ate mumwambadde okwekoma kuti nti bajja kunzita drone omwo mulimu drone etwala Gitta nabazivuga era mbasaba baganda yeka kati abantu ntati last college tuli order from above which above walona ababadde beta above nabo baliyo kati ebiwuka bibaliya ebiwuka ate tebatuka goloza bataliza yali atuse mu ggulu si yasooka okutawagaliza Shaban yali atuse mu ggulu achazungira no wakati tazunga lwaki yabeera nga ali n'alimba ensi ogenda mu ggulu ogenda mu geyena if tell lies. Okay, tubaniriza mwenda bana flash cyane Uganda onakolwa lero. Twebaza omukama nti tukyali balamu ate obulamu bwaffe nange simanyi butambula. Wetujide kumpe onakolwa tuli mu independence, tugenda mu independence, oba tuli mu independence, oba tuli mazali ga Uganda. Independence yenkaga. Ate independence yenkaga tugeza ko kwebuuza ekituufu awo independent awusimanyi kuba mmanyi tuli bagamba ndi independent. Osobola okwetuusaako omunyo, newetuusaako sukaali, newetuusaako kasente, newetuusaako bintu oyagala. Nekye mu ggwanga lya Uganda kiri nti tuli independent mu bigambo. Tetuli mu bikolwa. Kati wengezaako okwebuuliza, really tuddawa ensi eno bagamba ameefuga twagafuna 1962. Naye okuva 1962 siraba bwe tutambudde. Ekideeteza Sergeant Gitta onakolera mu studio kiri nti ye amefuga akitegeerako ki era namwe abatulaba, what do you think, what is independence especially mu ggwanga erya Uganda? Ne mukulu Yoweri Tibuhaburwa taata waffe jjajjaffe byonna wawamba independence kyeki kitunyonnyole tusobole okujaguza. Is it worth to celebrate independence in other words?
kitukakatako okujaguza amazaalibwa kikulu nnyo oba si kikulu nnyo? Okay, abali mu diaspora batumideko nnyo mwebali nnyo mwe mutuusaako engalo abali mu busaasaanyi obweyo Kenya, Tanzania, Rwanda, national places tubaniriza East Africa yonna tubaniriza n'abali e Congo mbu naye ni part of East Africa kati ne Sudan ni part of East Africa ne Somalia katika twewunya where we are going nenga ndadaze nnyo jaja Nopa chali mulwadde mbasaba kindly omusobola keep jazzing up with him, call him, wish him the best, encourage him to be fine aso kutoka mu Uganda empya gye tusubira maaso awo ebintu bingi bitambula mu ggwanga omuli okufa kw'abantu ne baba bikate nga tebanaba kufa mbu mukulti wabula n'agamba oiro eri mufukidde ekizibu oiro ye kati efuuse oiro yaffe eri agamba my oiro kati agambye paniyo ne bananga oiro waffe eri awo. So nenga the most important point for today to discuss is to discuss about independence. What is independence? If we get another government, should we change the word independence? From 1962 people are celebrating Byanko. So mbadde nsaba tufuna obukulembeze obupya ekigambo independence tukikyuse tukyali Mubuwambe twava Mubuwambe obw'abazungu katuli Mubuwambe obwa Africa oba wano bennyini awo independent gwatulaba olunaku olwaleero ndi ne mukulu Sergeant Gitta Kadogo yazirwanako amanyikiddwa musajja mukuba byasi mukuba bijuma tutandikira Banayuganda mwenatu balamusiza baganda baffe mwenna abali ebweru abali musize ebweru abali ku byeyo abali kawana eggwanga lyabwe ne mugende ebweru munonye ekikumi ng'ate abuli ekiri ebweru nawo musobola kuba nsobola okubeera mu biyumba wano wabadde waliwo ebiyumba naye muli mu biyumba no kubanga omuwala omuyankubye sinangamba nti akola ku flat town 5 star eri ku gundi 5 kati asooka mwemu n'asimula eyokubiri eyokusatu omugongo ne guluma ate eri ku lyato abali mu busaasaanya eyo bagenda okukola asimula ennyumba bakola ekiyumba ekiriko levels 5 ate nga mulimu n'ebisenge ya family members ate alina n'okufumba 50th floor building biki kati talina kyakukola naye jjusa nge bannakima kyeno naye anoonya kasente naye ali Mubuwambe bweri era Buwambe kuba ne mu Uganda wano bamuwamba ne bamunyiga bwe bamutta naye ewambira eri naye ng'embeera nagireeta gavumenti ya Uganda. Kale mwenna tubaaniriza tusanyuka nnyo okulaba nti mufulonga Flashlight Uganda etufudde kiki tuli kubanga ani yali amanyi Gitta President Museveni yali amanyi eyanzija mu ssomero naye kwegamba kati Congo twagendanga babbi Rwanda twagendanga babbi Sudan twalinga babbi nga batumanyidde bintu bya pirika naye kati chacha naye kati tuli worldwide ensi yonna etulaba kati ekiddako ogenda kukolako ku Al Jazeera very soon nga bakwebuuzaako waayi Sergeant Gitta embeera eri mu ggwanga ekyogerako awo tujja kuba twogera lulimi lulala kati ate president is that my boy how we reached there nagenda okulaba nga totufaako neweeyiiya bakirondere bakola ki ne bakulonda batulonda n'olwekyo tusanyuse nnyo sobola okujja nammwe mwenna abafaayo ne mutufaako basobodde okuweereza akasukaali mwebali nnyo mwebayeddera muganda waffe byalugaba akyali mu mbeera gy'alimu teyeyagaza naye kwegamba nothing to do as a fighter because he's a fighter, he's among the fighter in Uganda. Era singa ne tugaba emidaali Flashlight banatukolera emidaali ya Flashlight tujja kumwambaza berotiyo yiyo ssebo kubanga ayimira ku mazima ezo munyabuzaale konka ebintu byali kugamba ne mubira n'ebyensonga n'abasire ne bamutira siwe oli weewitwawe nti n'ogamba ebintu bingi nti Museveni n'atubiihabiiha n'abyangira kimu ebya Museveni asimano gambe kinyankole kimwana bakatusiisa bakakizano gambe kinyankole zokukigamba nolwekyo tusanyuse nnyo asino man sometimes we should speak like Museveni and we want to ask him yati omshao independence nage what does it mean abanyabuzari n'abanyamikago n'abarumusa mwena abakabaale abambalala abakakumiro abatoro mwena
nembagondeza kimu konka ate zogamba independence gamba mwana mpule ebiro 9 October ne tuza mu independence mu 10 October ze October independence neki ebyo ekyokubanza nendeba president Museveni edidi go wetombola mu nimi nagamba mu luzungu kandi abantu abingi mu Uganda egi tebakucyenga oluzungu wamuleba Elizoba namuleba TV nagamba ebyawo Ebola ati se Ebola n'oluzungu n'abaza oluzungu konka Banayuganda tebakubicyenga tebakusomere ate mpya baziye konka abaabo nibasomera mu international schools aheru kuli ya Sweden nkai abandi Sanders nembawira ba lieutenant generals ati tukole ki mwana we Gitta konka abantu jabale meseno show ababacha okulira abanyakolenga boogera ati abambali baga Gitta batogamba kati mu limi ne konka nankolo walumanyirawa abashija bakatu y'amasomero babita kandi ne bakatushisha bakasizo buli kimwe ati sikatigazi n'endimi zidande batesobola okweru mu lulimi lwaba libamanywa mata konkanisa okugamba ati basobola kubitegeera President Museveni nituzamu independence egi ebintu bikyuse kubanga ebintu abantu babuze abantu bali ku tension as if we are not timing bomb and indeed it's where we are right see? Yeah. 62 up to now to 22, it is now about 60 years. Yeah. At Fabali mu 12 years, no to Jama Somero, we are now heading 51 years. You see? President Museveni is 78. But is it true? Is it true? Is it true is 78? Kwa mumanyo kutusinga. Nikyenda tugaruze tuyeyo Boniface ya nyuma agamba amazima abokuba akakora bya nyuma nyaliyo ali mu kikome kiri kyakazi nitumine nikyenda tumwiyeyo atugambi mubuzi okuba n'okumanya munonga namanya munonga ikiro kimwe kamugambire mu limit yakonga abatula mu bitegera byayogera General Museveni Mr. Museveni ebiseera ebyo ng'akyasoma yakeranga okukama amata kati waliwo musajja omu era history repeats itself kati yamugamba omusajja atugulako nnyo amata Boniface ate we yakulira yakulire ne Wamos Kabuta yakulire kati namugamba musajja oyo ngavaawa tujja kiddamu oluvannyuma kati namugamba omusajja oyo nga muwe ekikopo ky'amata naye ate mwongereko kubanga atugulako nnyo amata ng'ani agulako munne oli omwami kati Boniface amugamba ye muzeeyi Museveni ali mu kibeere kati namugamba adde maze okukama nti kama yawo amata kati Boniface n'atambula ono naye n'abeera awo akuuma amata bamwongere kati muzeeyi Museveni bwe yalaba Boniface taata we nga atambudde bw'ati kiyakola kino kigenda nakisembeza wano bw'ati n'akuba omukebe guli amata ne gayiika ani yakuba omukebe muzeeyi Museveni aleme okwongera ki ase amata nogabango busa ebyo byogera bya mazima oba story nze njogera etaliko nfuufu asino Museveni yavadda nga alina ettima oba ttima oba butayagaliza kati amata gayalinya gaki ate bagabaga obusa yagakolera ki yindyani ntawana nente kukama biki ati nti mwongere taguze yaguze agagatisi mumwerezeyo kakyemu yaliko omulaalo nga bamukozesa ani Museveni takamutamanyo kamente agazimanyi naye wero samulaba yalyanga nnyama y'abantu naye now tuze ne independence myaka 6 abazalibwa mu 62 bakati balina emeka they about 100 but 1962 it is now 62 katuli mu 2020 kati 60 years 62 years already yes, over 61 bali myaka nkaaga kakati 62 naye sinabakuzaalibwa yatufuna obwetwaze kakati njogera kuki ku independence ya 60 ataaliwo naye mu butabaawo bwange ate ndabye nti
waliwo abazungu otukwasa bendera so bawanika bendera olunaku oligundulira Kakoma. But do you know where he is? Family Joe President yasinkanye ba historical Entebbe Kakomaru bamagode si bani si balaba bakone mu Luweero yasinkanye ba historical ababembu mu Rwanda nabo era yabagambe saa kudamu kulaba ne crime in Uganda bichi nesirabye mu Luweero. Now 60 years tugenda kuzona ku independence naye Banayuganda bayina ebibuuzo bingi twefuga ku ki tulina okujaguliza naye waki Banayuganda bakoze celebration nga abantu bafudde nga kirabikibwako kubanga kati Uganda weri kati nze ndaba ebintu bizzeemu ebyensiko byazzeemu mu nsiko bwe twali mu nsiko nze nali mwana muto naye nga ndaba ebikolebwa abasajja bw'ogenda mu Luweero toyinza kusangayo wa UPC now akakumbi kakola ki kubanga yali kipingamizi by that time kyekiringa kati yali NRM ebiseera ebyo nga kibi nnyo okuba wa NRM atawagira bayeekera owa UPC yalinga wa NRM wa kakati kubanga nze wano waliwo abambala yero nandaweya yero n'enkofiira yero yali omugenzi abiriga yero waliwo n'abalala bwe bali babutandika ebyambala ekkolo wali nga bagala babalabe kikyenyo muye yero ye yero n'omubuuzo yero nze yaleeta yero nze Gitta sinza kuteeka sisenga kawo yero ku mubiri gwange lero akalukali mubalakisi ne bagamba kati muwagira ki mu wa FDC mumutadde mukomera yambale kati yakasanze wali mu kogoko n'akabula yeke yasiimi tisati ate mwe mwambadina kati where you belong as a soldiers of the today basi bomuvubuka walise ate nabo bambadde zaani kati awedde odividings amaje kati fe abalabanga bagita nalabanga kibakoze tekigasa ne bagamba te mumwambadde ki namu kyayagadde mumuleka yambale because akaguze namwe babuleese babugabye tokkirizibwa okwambala ekintu kya politics barracks kyova beruweero batwambaza ngetisati za UPC kubanga kati Banayuganda balina okutegeera nze nayambala katisati yobote nengenda nkola mission ya complice and the mission was done toyinza sangayo muntu wa UPC toyinza sanga mayumba 10 manye ebiseera ebyo mayumba 10 obale nyumba 10 mu 2 simba kubino kati Uganda tuzimbanga it is already Islam country bisakate bisasa tinye no ndebe wanje no kisakate kazifu ukimanyi kati techa yayamba mu Uganda ababbi bakumbana nyulugo teyibwa ne bakutta nga twaina kyona kyoba ate bali banadukira aga buli omu yerwaneko wile kibi naye kati abantu ebibera bikola because there is no plan authority yeggwanga abantu bazimbye batya we plan on this one wali kulabe wali tugenda kola otutyani nanyini wano nti oba otunda oti abazze bazimba batya streets zingenda kuba zitya nolaba abantu bazimba enyumba zitunudde eri okay nothing to do now tugenda ddala ku point independence kyeki mu ggwanga inadda mu Uganda kisaanidde abantu bakole celebration government ya Uganda ereta budget yayo nti tugenda ku celebrating independence billions and billions nifucha ziteeka mu masomero so giteeka mu malwaliro fucha okuziteeka mu bintu ebyenjawulo ne bazitadde mu nti tugenda kukola independence batugeze okwebuuza independence kyo kyeki mu ggwanga independence zadibadde nti oza okuva lutwafuna obwetwaze okuva mu bazungu kati wetutuuse mu 220 that is 60 years 222 egyo emyaka enkaaga tubakitegeeza tusajja kudde okuva wetwali okutuuka kubanga abazungu bwe batukwasa obuvunaanyizibwa balabanga abaaliwo mu biseera ebyo balaba nti singa tubakwasa obuvunaanyizibwa buno mujja kuyimirirawo
temukyali baana bato mulina bino muli bano pamba mukoze biki mutulaze nti bwe twabasangira bwe tubalese wabi era ne bakwata bendera ne bagiwanika ne bajjako eyaabwe yali ey'abazungu ne batekako eyaffe eya Uganda tufuna obwetwaze naye olaba nti ebintu okuvaawo nga tufunye obwetwaze ba president ndoza Obote yayingirako ddi 66 Gitta yakita 69 omanya awamba obwakabaka wamuteesa 1968 yalikaawo okuva 62 n'awamba obwa Kingsop okusindika Gondi ajja kuba olubiri amini kubanga ebamuguluminga abo bwenyini n'afuga n'ateekawo amateeka ge ani amateeka ge yateekawo nga nago kusibira abantu mu ggwa gwe baakuzanga omujasi balaba wakabi nnyo kosi genda wawa biki n'abawamba Obote awo nawona olaba nti ekigendwa kya independence kifa nami naye bwe yajja kubanga Obote ndoza Obote wamini agenda okugendako Obote nga abantu abasiba luzira without court order ate nakyo bulabanze waliwo ekintu kyetugamba westerners obufuzi baabwe sogga mudda kuva ku mirembe giri babalugumayo bakiwuliriza kirunda bakyesiimira bali basajja banankole ababuzaabuza baliida abafuga eggwanga kubanga ti n'Obote bamutuusako ebyonna bira baali ba westerners kubanga Busenyi yalinga meka wa Obote nga kati meka Luwero bweri yaki eya Museveni Luwero is my meka kuki enguudo gye ziri zonna mazzi bitoogo mayanja naye ayina n'effaamu ekawumu yaga Abaganda bampa ettaka ekawumu era agambe eyo faamu ye buli mwaka ajjamu $5,000,000 naye ng'abantu beyagula mu faamu eri omwaka gugwako nga mutalina yadde $5,000 ku akawunti naye yafunayo 5 oba azikola ddi oba ente eze zikama amata genkanawa oye president afuga eggwanga kakati nze ndowooza nti independence balida ate nze blaminga Obote president Amini ne General Museveni ekintu kya independence twakirowooza nti ffe aba beyajja mu maaso tumwegattako tugenda ku eggwanga ligenda kukyuka abantu baliyagayiremu independence etuge nti this is an independence day abantu ne baga ffe tugende kukololo obegenda nga beeyagala nekale bintu maziga kambuze ketu tutona yes please wegomba level ki edda nga ukyali matwale g'abazungu n'essaawa zino kiki ekisingako twalisigaddeyo eri nga tetuli abazungu nabo balina ensobi zaabwe ze baakola nga bo notufuula abaddu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bw'obanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda ne bakuleeta awaka oba n'onkubira ku nnamba z'essimu ezo. Notukozesa biki notujjako eddembe lyaffe n'okukola ki naye ate bano bannaffe ate abaddugavu bo baagadde nnyo ebyenfuna batulage nti bo batukulembera naye ate nga tebali ku mulamwa. So amakulu gaakyo katigezako okwebuuza embeera ey'edda n'eriwo essaabazo n'eriwa eriko. Okay, naluli abantu babatulugunyanga bababuzanga babatikanga ne babatwala mu nsi endala okukola obuddu biki okulima enguudo z'eggaali okukola biki naye kakati nze ndaba nga President Museveni gwe nakulirako gwe mmanyi obulungi gwe ntegeera bye yayogeranga na biki ku ssaazi tebiriimu
babu ngati na abantu babawamba. That is one thing. They abduct Ugandans. Drone nizibatwala. Abakulu ba security ne bagamba they don't know who are those people who abduct Ugandans. Security top men bagamba we don't know. We don't know those people. Now, no guy you don't know. Who knows? President Nava Nagama the Gwanga and the Stuart is in my country, which I'm leading. President Moving on TV. And now, no party. It is a party which challenges the mistakes of the one in ruling the regime. Yeah. Where Munya Bantu Bebatwala, no. Nupu ne bakusanga ngoli mukatale oyambade enkofiira ya nupu nakati saati oba nogamba fera tuli bakabira tujja mutwala bakutwala toda mukulabika abantu bali makomera since election up to now tetukyalina dembe kyenkulaga tetwandibale nti President Museveni tubyalwanirira yambala teka mu press nebikola n'avaako nga bantu bamwa naye kati President Museveni ayita naawa ne baga tukukoye nuli badukanga misini balikawo n'amaduuka bagibalayo ku Museveni waabwe naye kati tukukoye kanaba enguudo zonna ziri mu bimotoka by'amagye bwabagenda kutambula ne bisibane ez'emmotoka zaalibadde ziri mu mabalakisi zikola mirimu naye ziri mu makubo omukulembeze ayitewo zisiba amakubo zikole biki kakati ku saa zino bandi badagamba President Museveni ava Ntebe ayita ku Northern bypass kati oluguudo lwagulu mu luveeko naye kusiba makubo which minister tunatuka n'amakubo genyini ge bakola sigega amakubo ge bantu banago tuweza kukola kubo liyitamu mmotoka bbiri highway olidde gyo ndabye nga bazeeka Queen nga nze ne bontera emmere ku luguudo lwa Queen waliwo bamuyisizza ndya n'empomerwa Gitta nga amakulu gaki kyotegeeza oluguudo lunyirira no nagambye omukazi tiyafudde nakufa oluguudo lunyirira emmotoka ziva kuno zidda ku lulala wansi abantu bali vere naye sabe ne tiya gasi salabi naye wano singa badde ntuba guni yafudde tumwina bambali makomera paka kati oli atoli oli yafona ali mukomera oli yafane wala wali makomera kiki tatinze kyasanyusa tumwina okufa yeso izo kusanyuka because ku mistake ze nzalonda yafana nnyo chupa za mazi mbili kati onsiba ina reason why yaleka mukomera musabye seleze na asiba kazi ni yafa wala wabasalente mayombo bwe yafa wala wabasanyuka ate bajenero kajinga hii yasika kabale kaze ne kasarasara empia zetu ndikakafe basanyuka babo yafuka PS na yafuka salawano gosala sende za general mukama which means there is no respect yo sala zaki wenzifunira ze zinyamba kati ngende wa Museveni mugambe mpayo kino kati nange kanziye andi bagamba twazirwanira mbo bazirwanira bo kira mayombo nagenda bwato because of his yasala sende za bakama abe tezali ngeza Gitta ziyagamba mpeo ghost sala jamu kubazi na balaga how do you call it flash I flash them obamulisa ate kubamulisa inze Gitta wola bawa wale kye tuyita flash message mulimi wa maji President Museveni mumwandike ebbaluwa nenteka kuwa kuntu flash information agikwata n'engalo zikankana ebanga breaking news oba kibitwala omunaku mu magye erina secret nnyo ngegezi gaba flash information atenze gandi ku flashlight funa kye tugwa okubye bameka wano Uganda bameka okubye wano tugende masase abanga kuyita mbega abantu obofu musala ogujja wani wagundi oluka yakusasula mbadi oba mbadi baba to amayo Uganda kinalaba nti oli bulwala nti obo moskesa abantu abamu bobanga obayiseeko balina okuteekako ebintu asobola okulaki okuzza wansi obanga obanga ogenda maaso yes manya emabega wali abali mu kusika wali abasika behind you yeah naye nga bamba basika
olw'obutamanya with ignorance oba okumanya ate bwewogenda waggulu omutwe ogwo ne gubeera waggulu omanya nti waliwo okutagetinga guve waggulu budde wansi era bw'oba olinnya bw'oti akadaala kolinnyirako oliyagala akateme ogwe bugwi ofuke kadduwanema nabo we bali era tuba nti ne his excellence Bobi Wine walaba nti no yabayitako n'enfuufu mu kifo ky'okulongoosa omugoberere olabe nti wabwayise naye yabayitako gabalaba era kyolaba president lumu n'abuuza but how can such a person mobilized n'afuna such a people mu NRM bange muliwa mukola ki ku ground nanti balina ababate n'abagamba kirabika besente ezembawa mu nziba omuntu takolangako mukyaka tabeerangako oba private w'amagye how can he challenge okimanyi nti mu magye galonda kyagulayo you know that nedo twabulanga batadeko ne bubale ne mu intelligence zenali ntambula tumanyi ntambula naye mbalaba zisina wetalimbenga wange jimu generator buli wamu ne mu state house ne mugwana ne mbasige n'olaba Museveni bonna wali watyawo tebafudde ensanvu kula gye yagambye abiri naye abenyonyi enyonyi yafudde makumi abiri yagambye 24 ubulosi 24 biki casualty we are trying what 70 karas era abanyabuzaaleyo abaana bitu bafa ati Museveni obu ati sikonga akazayo bwenchi bali baka naye bakaba if they cry let them cry because abaana basayininga manyi majo sayininga ebifeebi okufiira ku ground okufiira mu bbanga that is area abaana bafudde n'okufiira mu nyanja. If you are not a marine person, if you die there in a gundi mu nyanja iwe soji kufayo y'omujasi ne Museveni yiye gye nali nkuumanze Gitta on land on sea and air yamusaninga bingi kati bafudde kumwe bo bafudde both air and land kawa fidde nyonya futu sembo ba bafudde bibiri lumu yabadde genze kola ki kyake badde genze kulwana mbo edive taina nyonyo kubisa nyo bintu bizibu nnyo nolwekyo independence gye tugenzemu Banayuganda balina obulumi one thing President Museveni ebintu byonna byalayira ng'alayira on 29 January 1986 si bye biri ku ground. For one thing, teri mujasi endajja kuba mukubira ku street with a gun genda otuuke mu kibuga emundu zibaliko batambula nazo n'abatunda emicungwa n'amiyembe babakwasa ki mundu street zonna zijjudde mundu. Simanyi oba amagye gamwitiddeko naye namubalira ekibalo amagye tegawera emitwalo 10. ekyo lya Museveni simubalira ki wati biri bamuwa byonna biri fake ate emitwalo babala emitwalo 6 nenzijako ebiri 4 ne mugamba balance eki n'abalamu abo n'angamba ekitegeeza Gitta n'emitwalo 3 konze gyo nalira leta figures bakuwa bambi komanda abo konke ebyo ebintu n'obimanyi otya konze lwaki sibimanyi mbulidde mu magye I have experience professional researcher D6 liver professional researcher professional spy professional rebel professional fighter hezo nalanga erago Museveni ekituufu yakotogera ng'omuntu ezibobona all those kind of levels wakisinga nazi wali badde 6-star general singa commission you naye nangamba I'm going to commission you twera nko mujja era okwera mu office yange koze badde kusabanzire yonsome nangamba ojja kumbulako ojja kumbulako koze muzee twandibadde mu parliament nga ffe tuteesa byokola ki byoyagala naita kyanda leopard be bandyamu obukwe ati so omwana bamuleeta tajja kuleta ebizibu nazo kuleta confusion tebampangiddeawo si luzira. President yabuuza what is my boy nalweso yayimuka mangu yo excellence Gitta yabula ekkololo gye wamuteeka
but the information you have now, he died. He died. Madi yakingamba lwe mu kakiiko mu audience. Nanga Gitta nayagadde nkusinka ne bakamba bangamba oli butabika. President w'eggwanga namugamba bani abagamba your bosses. Kaboogera. Awo naye ne mutegeera mwaka ne lwaki okugira gamba Gitta nti gundi. Again, bantu aluzira. Mbunafa. Now, that's why nowadays I'm tough. Talk as a ghost person. Omuzimu gwe gwogere sawa zino. Omuzimu. Kasita bagamba wafa. Nafa. Kati this is not Gitta. You told me. Kati bino byogera okuba kakasa nti no oli mulamu. I'm still alive and kicking. Bajje bakukime oba onchimo ontwala wa. Byenjogerako ye likimu zenaleeta. Byenjogerako military wing yenaleeta. Nekirala ekyo tujoga. Lwaki baatujoga ffe ne batufuula nga puppets. Kyetutakola. Wana abantu babakuzizza mu magye ga Museveni nga tanakyakoze neki. Okuva ku jjinja erisooka ati bameja jeno. Ng'ali mu kifo eki. Kikyakoze ekyongedde Uganda ettafaali. Gitta kyataakola. Nanti tuli independent. Eyo independence. Nanti independence yawe. Okukoza abantu bafuna ranks ez'enjawulo. Bwendowo. Ye buli lwagende basala mbuzi. Ate tukayo nga baakyusa ejjinja. Baakyusa ne ba mwana wita Museveni abamu bagende ewamuze ewakitula abakadde. Eyo nona tukadde nenkola research. Ale muzeyiniza omwana wanje ndaba nalina obwencho tamwereze bikwelagula obwencho tamwereze bisekoko. Ebisekoko zino siteza wano. Bino ebimyufu. Okay. Ale muzeyine omwana we bamwitowa. Nkai ntani nankawira ne bamutoko mu bikokoko aruguru. Mbuwe mbakoko kati bikachori. Bibaita bakoko. Ne bamwitowa na basa sima ibichi muzeyi nawandika. Esayo ese munakuba. Mbadi. You know soja kodi na basa. Deo gracias. You cross check there and you brief me. Awo mbadi avuge muruka na duka mbala. Nagenda muliko dizina abasa gede gracias de teka munna abasa de gracias Ngachi word. Muzeyi I've got him is at Lukungu. Eyo mwabacho labongo eyo chitugu. Now can you transfer him to SFC? Boba batenekawa? SFC wali safe. Well, they have reported. Olugira muzeyi omwana bangambi wamulete Entebbe. Muzeyi waddayo lwakitula era ddayo omukadde omukayikulu. Akiza muka konka akagira okamuyayo kuliya mu bakoko ati naliye wawe Entebbe. Konka biriya si yabizwala biriya binamugambi. Yato finance omutwala course. Era sebo course. Bagenda course waba private bakusanga ko nyota 2. Waliwo omusajja lwano muyima juza agenze mu yali ajjuka America. Juko andiri wati akati babatia. Baka tubaku training. Efuje bakola wano. Bana brigadier Juko. Abantu tetujja kulandaganya okwecho. Today onti independence yakakati bwe yandibadde ng'abantu babona makomera iligo detention, abduction, vehicle, amagye ku street, amagye mu kubba abantu, amagye mu kutta abantu. Imagine President Museveni abadde kolawo emirundi mingi siwira ng'agamba nti all detainees during election brings them here. Mubangamba banupu mwe mwagala kunzijjako. Tatimba sasi. From today na yakolenga amini bwe yataba kiriya babala kiriya bamagezi waliwo minister we Princess Mani yali Prince Ani waliwo bangobi waliwo bani yabatawusi yabajeruze n'abata n'agamba obote nati kati ndivulidde kubatta kugala sumulula akyakola kati ngeno independence tumwe ku magezi nti abasibe bonna abali makomera election issue zonna bonna bali awo nupu oba UPC mention buli ali mu komera under
ebyokulonda oba ebyakalulu basumulule obojjako osukwarinze wini naye DP tena musibe DP temulina ne UPSO manyi bafuuse abajja booli begase n'omujja waabwe ne bawalana kati zino pate endala bwera bagalira ffe tutulya neswani mutulira wamu kati natula bamwitanga Nobert Mao ne bamwitako Nobert Mawube kati be bamwitanga nini bagamba nti ne yawo banagenda mu NRM kigawo nabo genda yawabye kali oli naawo bwe bayitanga omukooko esaawa eginalya n'abantu luli kyali kintu kiri awo Mao is very bad walabe basitudde eri tumwine beda walindako mutusonya watu abali tuli mukulandaga Muhozi Kene Rugaba era producer nja kusaba tweet eyo gijeyo baso kugira Muhozi 3 years ago over 4 years ago yagamba nti no omuntu omukezi mu politics mu gwanga ali omu Nobert Mao ngakitegeeza Mao okuvedda mama wa simani tava western mama Nobert Mao ale tata mama wa Mao ava mbala tata mucholi mama wa Betty Bigombe ava mbala tata mucholi mama wa Komao baja kubuzo bijawa so amakuru gacho nategeza ko kugamba nti kyetwino kola mukuru president Museveni okuskwaliga mama wa Betty Kamya atafa muchiga tata Kamya kano Kamya majega amini bado chimanyi katugende maso ebyo byonna professor researcher Gitta esebo mucho chengama tino mukuru president Museveni this particular independence to squad the win into this particular country of yours that you're leading abasebe bonna basumulule independence ne yenkaga etali mu masuusuba 60 years please kindly oba nupu babi bonna basumulule izamangeze sana yes now bichebi so Banayuganda mucho basumu Banayuganda asinga ke emyaka ku Kyagulanyi oli yakola 74 ono Kyagulanyi batwajja 93 ali mu DC Banayuganda tumaze okuwamba 86 naye ne kalaka yalaka yawamba bibiina banzikwa balinga bamuleta ali ku Mulandi ko wali pride P1 P yasembanga Atlantic kyenkulaga Kyagulanyi twamusanga mu 83 yaine Kyagulanyi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bw'obanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta awaka oba n'onkubira ku nnamba z'essimu ezo. P1 yazalibwa 82 yalina omwaka gumu kati mugamba alina munaana naye n'okusoma yalwawo kyaka Sweden naye yadda kulya group band kubanga zigitwa P6 seere twajjanga balinga sebo simama banola bana ba president kanana bana ba president kati referee general Gitta musokesa agent eyo independence eyoke am I independent? You are not. You are under captivity. May I be satisfied on 9th? No, October 9th, no. Ngende ku negative side oba positive side? Ngam kama bana bakulungamiza. Nati nakutambira ku negative because I am not satisfied. Yeah. There is no independence at all. So you are not promotion of the army, no independence. In fenga baita president Museveni mu buyinza banga fetu amete tuba kubeerawo yali badde nayo yagenda okutuuka nge twalengoseza dde ebyalo byaffe okutuuka nga ayitawo buyisi omanyi oluyira nga omuliro gwakutte mpozi enziro yamwesiga nga ku ngatto baabo mitiyana kabasanda kanenga ekyogedde kituufu nti
tewaliiwo nsonga ya muzinzi eya gavumenti ya Uganda okutebolinga ssente ezo zigende. President Museveni yalinga yagamba yayogera ku fundamental change. Kikigambo kyanga ekyo naye kinene. It was not a mere change of God, but the change of the history of Uganda. Kati history ya Uganda, drone zitwala abantu. Zibatwala wa. Tukyali Mubuwambe, oba tukyali kumulembe guli ogwobote, buno obumotoka bula bali ku CPS, buno butwala pikipiki z'abantu. Buno bu Land Rover. Zali zikazinga. Mukati ziliyo z'abakulu. Polisi gundi yo bano ba IGP bonna balinawo zikolaawo sente. Okutwala pikipiki yoleka milioni bweziti. Okutwala receipt. Bazitengali waliwo mu CPS zibeera receipt. Please pay. Pay ezo sebo sasulawo immediately. Esawa zino drone. Lijimu elijja oba ziri baki ku obote zayirengira over. Kulembe goboti. Nairo Marshal. Kazikirira bambadde galubindi za black amanyogo kagemeru amaso galinga mbogo amaso gagundi gendegeya. Ne kumulembe gwa Museveni kuli drone. Ne azimajezi. Security. Nebo genda kusemwa we don't know those people. Bagamba. Bajja ne bakwata mu kitundu. Batute wali omuntu. Police ne gamba. Babadde mu kwa. Ndebadde kika kya drone. Bikoma. In area president yagamba ekyanondesa LC nga tuva mu nsiko. Yesabi ali LC. Ati RC, luli ali RC. Kati LC loko kazo. Byebyo batwala batyo omuntu mu kitundu ng'ekitundu kimanyi. Ngero sitamanyi. Esaazi no ebintu byakyuse. So baseka tuzeeyo. Ayo tunagenda mu maaso. Let me tell you. Drone yezo bagula nkaaga. I know how was that okay? How they were purchased. Nkaaga bazigula mu coin yawo. Nga zigenda ku kalulu. Ne bajjako drone yana ne bazisiga yero. Kyana lweso yabirimu. Nalimba president nti baziguze milioni 5 pa drone. Oli omwami gwe yakubira president bazigule makanika we. Ne bamutwalira ebipapula. Asaininge pa drone milioni 5 nga baziguze nga 5. Baya oli yagamba mzeyi ngenda kweta standard. Ziri mu group, ziri mu drone tezifana kana zonna. Olaba kikachi nga drone ese drone. Papa labi bati bichi. Naga izi muzeyi zijokule za kati. Naga kale nkweleza we nalweso mukole ebintu ebi. Omusajja agenda tuka mu coin wali bazigula nga nalwesa ne team. Namugate bamonze kunyingirira njani muzeyi asindise. Naye mekanti atina mu internet nkaga mutano. Petulirawo. Nibajje coin drone nkaga ku 65 million per each. Empapula ne basayininga za 85 nga awoli civilian sayininga banga kuwaguzi. Ne bavuga drone ezo kazina ezigendo bazikubera nje awantu musaya nanyuza nangamba sebola drone zo naza parking wa naye mbandi wano era omukyalanga ayakuzijja ko mugati gwange oguzifuira nazitwala ku Ntebe Road. Ne bajjako drone yana ne bazikuba langi NRM oye NRM bichi abiri ne kagenda mu safe side awantu era zezine abiri agakola ki agatambula agatwala abantu. Naye security gama tegamanyi bote bayina drone enaga yagamba obate zira ako nambo manyi zidduka nyondo ze namba zigwa enanga nantabera nanga oira abamulu nanangiro naye joba akuyo mukazi ekyasi omuka yayiseko bweti mu drone no inayagala ajise ekyasi nikikubundi bakubongo omuntu ekyasi drone tuddayo mu government yobote ebyo Museveni yakyatwala mu such habits omuntu akola atya
omuntu bajja amatenda bamutwala ne mutamanya amakulu gacu tetulina nsonga lwaki tulina okucelebrating independence ebintu byazzemu abantu bagenda kolo kulaba konvoyi ya Museveni onule tebagenda kolo with a purpose bagenda kulya mukyere gwe ate bagulyawo naye bakulu olumala bagenda munyonyo gwe munyonyo oyingirayo okay eddagala emulago sente eddwaliro lya East Africa kati sente famous ezirimu z'abanene mu gavumenti genda nakasolo hospital ewambonye toyinza kutwalayo mulwaddewo okujja kwewala order weevudde nga nnene okuteekayo mulwadde engeri batumwina abo bamayombo bani abanene bakazini yeddwaliro tuno genda ekiruddu olabe sente ezagenda mu ddwaliro ekiruddu bweriwunya bwerikola kiruddu hospital muli ya gavumenti sabo ovu mulago genda ekawempe abakazi bwe bazaalira wali ekawempe wali olabe kubanga fe balisaaki oyingira bugwamu balisaaki abatali paid fe balisaaki tetusasulwa ogwo omutima gw'eggwanga gye bayita nationalism patriotic tukolera ggwanga fe tumanyi buli gwamu noga genda mu nguudo naye nga nze kusaba kimu kwekuume bwekumi kyokka kyekisingako okwekuma kuti nze bajja kunzita drone omwo mulimu drone etwala Gitta nabazivuga era mbasaba baganda yeka kati abantu mutati last tukole kitu lya order from above which above katonda walona ababadde beta above nabo baliyo kati ebiwuka bibaliya ebiwuka ate tebatuka goloza bataliza yali atuse mu ggulu si yasooka okutawandaliza Shaban yali atuse mu ggulu achazungira no wakati wa tazunga lwaki yaberanga ali n'alimba ensi ogenda mu ggulu ogenda mu geyena if you tell lies Bible egamba oti amazima galabani gali full of it now if you tell lies abajasa bafudde ataano nogamba me as spokesperson I have said only 20 for casualties in Dutch hospital. Okay, tugenda koma program inakolwa leero nga mukulu Sajja Gitta amaze okutunyonya independence bo nabo bakadoga bazirwanako tebagifunye mu mirembe kibalwanira tekibatuusewo kibatuuze kino batuuze ng'ekiddako ndooza singa obadde n'obuyinza ndooza mwalize buzibu ate ensiko tunagenda mu nsiko bantu bafa mitwalo 8 gye abantu bagambye wano omukutwe president waffe baafudde nkaga mu 8 president yagaba compensating bali basasuddeko wadde no si yabyogera mulondemu abalungi kati dead body ogenda kulonda mu abalungi n'ababiri how dead bodies omusayi gwayiika mukazi bantu bawali atwala mmere kuwaba abakasitoma abo omutwe ba mukazi yagenda kunonya ekikumi kye oyo president yamusabye yamumanyi Janet yali atwalinyeyo n'agamba naye mukazi oyo basse no ndi omuziire mukazi ogu nekazi yo ndeebo omukazi ogu yali alinyeyo Janet si mukazi munne bintu bibandikoledde eggwanga nkyala Museveni bwagenda Janet will be safe naye they are arrogance organism who's organism in Uganda? Alright, that's it. We should not continue from there till next time if all goes well. Nga tulina mukulu Sajja Gitta nga tunyonya independence kinayagamba tebaliwo muzinzi abantu okusanyuka ate okola kwekyo kuba nti twalimanyi twetongoza mbyo okusoma twogera luzungu kati waliwo bazimba akadankani kali aka independence kwekotoli okalaba bw'otuuka awo olabaki awo obagamba nti obatongoseza ki obwetwaze awo ndabako kastatue bw'otegeera ki sirina awangadde billboard eyogera nga bw'otuuka enamugongo n'ogamba mukajanga yali ayanja abakazi n'osoma yali mwagazi w'abakazi mu lubiri yali akolako n'omulimu nga biri awo biwandiike naye kati bw'otegeera kiwali olaba akantu waggulu kalinga omupiira tena mbudisizi kaliko monument how do you call it byebyo luzungu wa P6 monument of independence olaba nga basibye omulambo natira bagusibasibe ebintu ebituguli bweguti awandali waliwo ekyo nakyo bamaleku advising who's concerned about this matter independence kali kyabi ki minister of what bamita Saro Pen yali bya gender ekyo kirimu ki nga independence kirimu ki ebibumbe era byonna biri ebyo kati ekyawonyesa Gitta nga tumaliriza ebibumbe bye twadvisinga byambe ebibumbe opendize mubumbe oluso nedda sina kukyogera tugenda
tukomewo Mubumbe twende kwa Mubumbe